buza ku bantu tugambe ebigambo lero ise mbwangu ati wona togezeyo na kagero tobadde ngono mukazi yagenda okuzaala tunayambala empale y'omunda ngagenze kuzaala tunayambala busaba bagamba jira tulabe bwate jamu mpale ngambo oli musiru amasabo nabone bagamba busaba tikaloz jangu manya musaba loz jangu labe cheno chenze kuzaala te chayamba de mpale y'omunda omwana badoge na muisa mugongo aitawa oja kubuza nnyo No, okay, you touch you. Hey, Ramira, if you did, how did you come to my chara? What are you doing? I'm going to go to the house. Ojobolo genda yi. Atikali kichisobo. Fituko zebintu ebi amanyi ebi singi ebi. Ezegeza wali oza alisizako. Atena singena lini nasoma. Nasoma busawo. Ogwe mulimu gwe nandi department ye. Jai inakolo. Yoko za alisa. Yara negomba nyugu ndi ono. Sebunya. Dr. Sebunya. Mwe gomba. Bulikana kwa sobolo kulaba abantu. Aba wele kumi. Ngalaba abe nja ulo. Alaba kwini masolo. Alaba basake. Nalaba kuba... Mamitano no moto we miaka 10 mpaka Pulite Nikkoloo bwalaba kono simi vivi golo dv hey alaba byenja bulogo manyika tifetu ya yana manyigu abakazi kati walo anaka video ko message akafulumi kana akaona gondi chicken neba wo mukazi yanko bidesi no musajja yanko bidesi naka mpereza ku ka video ka chicken ati ngo gwe ugumu ku mulimu gwango gwo mutwe video zo busego zisasaza ugo mulimu gwa mutwe mpereza ku chicken ni mugamba tudda mu konsi wali akotodda mono ku isi ligambo bya chisiri bomu nzitoni za kunsa bate video za musajja musajja mwagaza chejade mu video nzinjekala za abakazi Nze nsabeza abakazi bonna bawulira mu Uganda nti zaafuluma banampeera orosimi waliwo no kayali kadamu yesiba ku skingi saha badigalo nyina nenkadde eza diza ya luzinda oyina muterekero karate yalwasa sigirina Ya chicken mbana za abakazi. Ejansa ya. Abakazi mweyambule mweyambule nga muchi mighty videos za mwenze. Professor Wali. Atuwasa mwote yo musajja. Mwenye kono kule yo musajja nzengena nene yambula ninda. Aya ne unyiza na abakazi. Ni unyiza na abakazi. Abakazi atemi basi nzo kuhunsa pa video za Nikkoloo. Bambi mpele zako. Ni mugamba gendo sitamewe yambule. We kumechufana nyuwera. Mwate. Hei. Kati oboli munene. Mwamu kasi. Obaya kula. Ino muunga mumbuko. Bia. Video tuwewe. Kizidia. Shoto jiteke. Tukenda mate. Waze kwa manito zewa pasta kola video. Ndi mulio yu wa mioyo. Zewa uli mwishumba. Ndi mulio yu wa mioyo. Nimubuli wano zemu chigo chicken cheja adem vidiye mbuye kutolo galo emabega munalo sosikayo binagamba achi feeling waleta baidi na feeling mkabina jezili saji na bekona kana uli deba ntunga babiyogera mbuye bwe sosikolo galo naga munga yeka nga mbine vya balunji ngo mtu wane si walanga lave molini mbuna yese bwe yako serenga wana naga nyojira basa video za basajja Era omuntu ali yaddamu kunsinikira amannyo mbu mpereza video y'omusajja Simi Lwasa yeeyambudde Simi yakoze biki pozi ng'alimu action era ezo mba nazo gwenno gwe mulimu gwa mutwe wagugunjukira nawe kikakatako okolaki okubiwa nga obimanya ebintu ebyo kati nobadde oŋŋambye nombooze ku bantu nebuuza kuba taseera bamanyi tugende ebbaaso yegwe Bukenya Bukenya media omusajja omugonvu wegonjebwa Omusajja ajjudde dekede omukakamu olinyako n'ogenda Omusajja Uganda gwe yali dedda gwe yasigazaawo akolera abantu naye nga walabye Pulite Nikkoloo beyo sange atufunide Pulite Nikkoloo ku myaka gy'alina Jibagambe kumi n'omukaaga ng'ebifo by'ekyama biyingiddaana nga byakuusira kungulu alinga akeera n'akuutako n'ekinja edda bwe twali tusibira mu bigere
nga tuguvumula enkyakya ng'okwata ekiyinja n'okuuta ifo by'ekyama biringa ebikuutibwa buli lunaku ng'akeera bikuuta byonna biddugavu kyokka nga mwana muto myaka 16 biddugavu bikyafu bijjudde obuwunga nabulooza nti obansekere nga bivaamu ebintu ebyeru ebumansuka ebugenda sekatonda babyetegereza bulungi nze I give attention to details. Nintu nuli dati nintegeleza chichi. As a professor. Hii. Biku nkumuka. Bivamo ibintu ebyeru. Bilingama jigansekere. Tukamana muto. Ato weli kodi nzenga. Ato nabye. Ato weleza boyfriend. Ela boyfriend. Yabada ida bifuru mia. Mwaka niti bimbo sanyusa. Ebere liyagwa. Lilinge. Litomeru wa butomeru wa. Alinga. Yayonki wako kungamia. Ntuba mbwa ya muyonka kimberi kati abakazi bano we babanga bayonsa amaberi kati lwa abakazi abayonsa ku macha no leguru kati bayonsa ku macha tika mwimiri tika abayonsa ku macha no leguru kati bwa yonsa ku macha agenda ku mulimu amaberi gano gayine ngeri jege ku nganya amune gamuluma gabwa kolati bwege ku nganya ene na gavaye eno ne gabera wana bega semera wana wali enywantu chovola ba libange eri eriwanvu yemu eno wansine ligazwa ngateno jeriva watono kitegeza amaberi mwegali era ayangwa nyo kudde bakayo se professor wa amaberi nyonyola kati Pulite Nikkoloo inzo gamanti na yama amaberi gegali mwa amaberi munda gaso otoka eno matono wano wansi manene nanki Nalinga bano zina embuzi webe yonka tomera kubere lino ne yonka lino kalina basajja mwe bali Nikkoloo ba mutomera andi kati mulimu abantu abasiba amabere nti ngesibe bere tiyakala matagave kati eno buliweri kuba weri no mutwe eri eri tange gazi weri ta ngeri yonka na abere kan Nikkoloo gaina ndira ngere komawo hi eyo ekubali no ne yonka lino ekubali ne kubali no ne yonka bulino weri kati Nikkoloo ku bintu bibiri ku mulungi omubiri mu face mulungi niye bintu bibiri byakula ne bimusukkako ngimabere ne bifo byekya atenge bifo byekya mama moya muyigirize bintu byana benati amigiriza kuchala tia chali yakuwa de pascal mu de ensiko ekoma wano tia chali yakuwa do muddo bintu byaga mali bachali ansiko yeno muddo tia guchalira plain walinga wa masake Katino wavoi ni kwini masoro. Lito tuina bikini kwina kula vya magizi. Lato subi na imbo gila kumbu za yevi buzu. Bina bitu wagila kutu mali. Katino kwini masoro. Nena jayo business ye. Ajikuba abantu maso. Oba wakala yu banka kulage. Nga kute guchu kamba yesu onse kayo. Nihugamba bakaze guchu kamba. Guju debitu lututu kunguru. Alinga agamba. Antini bifobie chama vye. Biafuka chono onero chiriyawo. Bidinga ono Nikkoloo weye morirati. Nga wakaba wakubali baby tibiva ya kutati. Nga sawa yonu wafu na chikongoli la chenso seka yo. Kufiri kizo ya lina. Sawa yali ya hidi. Nga ni wala kana kamiaka musamu kakaita u akaita. Akaigirize. Banangi. Tiwa bilaba. Bidyo gira sinzi na bikora. Tiwa bilaba. Sabi daba mbadembi uli da. Nera tobi indaga bideki. Kulaba. Alichari mwe chalo. Nadewa kulira na mungona mkampala. Chalo choli kocha ansiyo. Chalo chiri kugwe kuchitubdei. Kena tefa baku lira mchala. Teka tefa bagezi. Mwabaku lira kampala ulabu mtuwe mwerele. Gwinuba nga tunawa kulaba ni Nikkoloo. Anzi na. Ini masula. Ini mkweso sika yugu chuka mba buweguti. Gwagabe muna bakasoma banaja kwengu mlimu gwa kwa kwetu. Atoli mukwenye olambo sonsika guchukamba kitegeza ati no bana abaino obuti dibaje gamba sija tawana guchukamba guchukamba wali obutono nobonene gwalonda yoko kunene ogwina no mugongo gulugono go no gubuto gwalonda sonsike yo ebifo bye chama bya kati bya fuse bya jenje wali omuka abantu abagamba ebi bisajje bekulu laba bye bogera sife tuzala Nikkoloo tunule eri tugamba abantu Nikkoloo sife twa mugambi nti we yambule Buli aneyambula naona ba wa miaka 12 tujja kuogerako. Bwe busiru bwa mutuli bamala mbosiru. Muba igirize. Ajati kulusumu ya gamo mana yambale biwanvu mama yagamba mwana mulekaya yambale bimpi. Tujja muogerako. Yeye none ndo mwana. Fe tuogera kubize. Fo butambi bwaje letubwaniriza. Ne mubulaba. Ne tubulaba. Ne tumala nabo
olunaku lumu n'ekitundu nga tulinze ne Jose fetubulaba nga muli nga tuli ku command wali ne Jose da blogger anti Jose blogger nagambye benabulimu abantu abagamba mbo Nikkoloo yali agira ensulo ensulo nkalu Nikkoloo mwana muntu tamanyi ensulo ezo zitazitya tubulaba mulabanga yali ati bwe yemolera awo bapagamba wa Nikkoloo abiina byonna byonna bikola yamalayo eno H2O nga Jose yamukutteko Jose de blogger anza n'omujja muliita ttaano. Yoli atamanyile yino jasi kuongela muka speed. Nine vyo kula miti yigari chika sabula kujia. Yina kuongela muka speed. Luki ya abimanyi. Mwana muto mbamu. Noli muto. Jose da blogger musimi wanzizi. Oyu, andi kati beri. Beri monseri yetu lula. Wanaali kucheyo. Jose da blogger asimanzizi. Wanaali kucheyo. Asimanzizi. Wanaali mudiaspora. Diaspora plan. Kati baveri ewawe. Batu ukirali muankole. Western. Kati shofula banaba western. Na wapa bimanye bintu evi. Baba iti. Nyo sangu omuganda ali wano. Omusajja tamanyi bikola. Omukazi tamanyi bikola. Omukazi alwaka alwao. Afira wala benga abirina. Wanywe debi dagala dagala. Leweka pika bidagala simi mama natonga. Ineri amazizi. Niweka pika bisere. Ya manya. Kufuna amazizi kubali kubisere. Bianywa. Kati Jose. Asimu. Nomurugu wala aga mujamu. Kati zembira unga mamu kubiresi. Edo beda na unga asimu. Nga mamu ebaza. Sibira unga. Nga asimu nzizi. Kampanga kumukisa mmuli ingiza. Maite di chinyumanga kuli ingiza. Edi hapa sajja bonna. Fasajja tunyumirwa nyo kuli ingiza. Na uochimanya. Tuzi katuli masajja. Oli ingize merundi. Tuzi nganayi tuli. Oli ingize merundi. Ningi. Bwemfuna chance. Ningiza. Omanyo muendo kwe merundi jori. Wakua kati. Obo ino mtuo mlene ne mpumi. Obo ingizo. Chato mtuo kwe. Pumi yesoka yeti. Bakule hapa mwa. Amasu gari gaida kuwa wano. Eri amali ingiza. Kati kwe chenji chenjira hapa. Chenji tu kaya olina gama. Oli ya wala. Na imirija. Jukiri datuari inga vya vya monsiko. Tile tutugira kula vya magezi. Panda vya magezi. Kwa uliteze kufuiza. Musimi tugenda kuogela kubigumu. Ndisimi kune vitu. Kuogela kumusonga zaabi fobi ya chama. Abate vifobi ya chama abate giri. Ntuyebali bita. Mujabala vya. Nange vyanga webiri likinga. Wabula mani baba tukoze vubi. Wanaibatukola uvi. Ata makazi ze, elaba yizo kubiko la kolensonga. Sina makazi kudalingi eze komoloji. Na vayo nga musanyufu. Buli omu avaya ya gara na kungu kubabu kubi. Ati ndi wanda chikebu kubiri. Wala yana laga ze sina makulu. Goli wame kata kata. Kande ezikira. Nakana liko mfufu. Mekata andika nga. Wota andika nago. Omaliriza gali mbyamiza nyo. Awana kati wafu dene kukando. Maliku misubawo. Agula stata imuzi ya lunaku. Mbala kugwa ako sabi. Ebebe cha maybe yangu yebigeni kusinga kula mikomo vi mu Uganda. Wabana afu lumia katambi. Era wale jola ba nege ndeleza nyo. Talanti zikiza. Kasi bebe bianzikiza. Ndio kwa ne main switch tega dira. Negani. Biamuzikiza. Tusinze. Atejuru joli mudugavu. Badira bira kubuni. Atejuru joli mudugavu. Era banziki irenzi banzikiza wao. Kuhunza kunda ba kuhunza njia ni demu duga vu talaji jiko. Teddy yobutambi wangu. Teddy yobutambi wangu kufuru ma. Oye nina yako kujambula mwanangu ngaji kutabutambi wangu. Weriko. Na yobutambi ngapo sisiyo kufuru ma. Baada ya kwa naraba lona kuru muaro yomtowo ebu kufuru ma. Atenda wana gorodivivi. Ato ya tumalakubu. Ato wa amadiza na yenkele walu nuati kitoke. Ato yo gorodivivi ye. Tiatu kwa laburunji. Bintu bitu byali birungi mwali mwagala ki kabula muko yali ngo muwole alinga ono gwe bawola we wati wana mugazo osobola no kasuka ijinya lili muita mu lili kubye kintu eyo nayo yafuluma inzili na wana zonna agabye muli mugo mugo ati kwe bajolo kuba ati gwe kabaka wo kusasanya nanka ni muno
Oh, Gina, na. Yes, Golo di Vivi ya funo omukisa. Nti akawewo kagenda okujjanga wali wembogo. Akawewo ne bakagamba. Pala pala eri obuntu bwo. Kuno obugulu buwanvu. Kantu kali eri munda. Wanalinga uyagazi wano gubateka muwano ebiti. Nga wetwali twase emiti ejedda. Nga bumalo teka wembazo teka wechiti. Nali okujja mwembazi. Nage! You move on, I see the name of the Nang and the moon penny one for you today. Because of one for what you have a molem. For the child, for me, at a more camera. Smear, I'm chinabiro. Tavian, you may be Tavian, you must and I get a home room to go on easy jam. Wabishangula. Being a mukere, the movie now will be. See the big one. Wabishangula. Kukamanabija cool. Wabija one. No, we take a kuola. Then Nikkoloo, you in your ma. Even Nikkoloo bi ebinyuma kibambi kiki. Obunyuvu bwe wafunye tobufunanga. Gwe mene ekire kyasokanga tujirina ne Joze twawulira essanyu mbasula bulungi. Mwafuna emirembe. Ne tuli ku komali mulinde ko zita. Zita. Tusabambi bamite mutamula beko nite muta. Banna. Paka itwa tende walirwa ntukola video ntukanga naye tujirina. Kumba bantu kumbe yatugana na jita. Yajita did. Tugina kuli abantu buli muntu ajirina tugamba Nikita watu kuniza kusasani. Fotugano tiyo kutanga tetu uli ya bantu baki togela kubachiteke. Bachiteke debatenga tefe tusisuli kinde. Kadugweja kurumakwanti te wali musari mukata ambuzi. Anzisira sinze ya bantu wanyu tawanyiza nyibambi ya kata bambi nimbaga mumfe. Nkugame ne kuruli kuruwa kuini muna ankani oyo. Omwana ya jamu ini boksi. Nangamba nsaba kunamba ya Bukenya. Ngasibia kusibia moto. Konzo ya gara kugula motoka. Kwa ya waluwa katamize nari china kama nyanaka. Yali muwala? Yali musajja. Awasajja uchimenti walono uwe miyake nkage ya nsabieku. Ni ngambo ya gara filam bifo biyacha magu miyaka nkage obiagazaji. Abakazi noga mumukazi. Obiagazaji vya mukazi muna. Abakazi benfunyi. Nye ugenyo uchimenti omulio kugenda kubocha. Bani. Gwena uchimenti wali omulio? Iii. Shitigeza na obutwe mukalu era nga ndi. Ndi muguli ruddawa. Muguli. Mumukole bya mmwe tubalabise ku internet teri muliro. Ngukole ebibi bya bijagoberera abana bo. Teri yo nkomerero teri yo muliro. Ngukole ekibi kijagoberera gwe n'abana bo ekibi tekinza kwebulizaayo. Bobba na yera mbana bo mujja kubera mu mubi ba mutti. Abafunye kubibala bya jjajjaawe. Katonda tebimukwatako oba obye gw'omanyi. Olaba babira bo mu kyaki. Nga bapasa bameka abasolooza ssente nakungumba nazo. Wuyo omukulu w'omuzikiti mulamba owa mu gy'osaalira. Basiraamu bamu. Yagenda ne ssente mu jjuba n'asala ekkubo n'agenda na. Obindi mali y'obusiraamu yonna bagitunze eweddewo. Katonda ali luddawo. Olaba bimwekoza bintu byammwe bya kisiru. Agamba bano. Jabbachima. Sibula abantu tugenda. Kale tuwadde ne Bukenya media Rukia abadde ku kamera musibe bulungi mwe. Portable one. Nti Rukia ali mufiga nyine nyine ya Pulite Nikkoloo. Gwe ye nyine. Chali chirina figa chirina hips. Simayo Jeko. Kabina akalina kati ono obuzibu bwa Rukia nti ye. Simu segu. Ya chali namu kudini. Aja ina mukunsa. Gutula bambulo tukolera wano oli yasini bwete gutumula banga buli sawa jalo ulo bulabi wajja. Amegerede. Takula yina na chakule na chimu ya amegerede amegerede fanna enkwagala. Oyagala gala kwagala ono mwana wa nyoko.